Embeera yabadde ya sanya akawungeezi k'eggulunga abavubuka okuva mu ghetto ez'enjawulo baweebwa ente ez'okulya ku yidi nga zino zaabaweereddwa omukulembeze w'eggwanga yoweri Kaguta Museveni. Omukungu okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga avunaanyizibwa ku nsonga za ghetto n'obutale Major Emmanuel Kuteesa gwe batisse obubaka buno. Ono ategeezezza ng'enteekateeka eno bw'ebaayo buli lunaku olukulu okusobolesa abo abaghetto abatalina busobozi okwetuusaako ekyokulya ng'ennyama. Namwe mwenyigire mu government programs ate mugezeeko okugenda wansi mu structures zamwe mu parishes mugende mu parish development model mwekole mwe ebi nga tubadde tugezaako okubakola mu groups mu funesente ate muzikozese nga bwe kirina okukolebwa. Emmanuel Kuteesa agamba nti balina n'eteekateeka ez'enjawulo ze bazze bakola nga zigendereddwamu okujja abavubuka abaghetto bano mu bwavu. Wananyo okulaba tembera y'abavubuka abaghetto eveeyo nabo batandike kwekulera. Programs nyingi, plans nyingi ezigenda nga ziteekebwako okulaba nti abaana abaghetto nabo bave mu bumenyi bw'amateeka nabo batandike okufuna kiki kyebasobola kwekulera ng'aba. Abaghetto ez'enjawulo nga bakulembeddwamu Kalyango Shafik beebazizza omukulembeze w'eggwanga. Guno si gwe mulundi ogusoose abaana batandise okufiiringa ku ground bategedde nti nno balowoozaako bategedde nti nabo gyebali gavumenti ebamanyi. Twebaza atuwaku Christmas ku yidi eyaddako nene alhamdulillahi rabbil alamin. Tanyo President Museveni ne jeno damu ya ne Meja Emma Kuteesa ne RDC wafe ali nsubuga. Bano bagamba nti enteekateeka eno ebayambye nnyo okwezuula ssaako okuva ku mize emibi gye baali bakolanga mu kiseera kino okusobola okufuna ennyama. Olwokuba nga bajjukira abaana ba ghetto nti omwana yandiwadde agenda okunyakula akasimu afune ennyama alina essuubi ssaawa zino nti asobola okola ki okulya ennyama nga tanyagudde kasimu oba nga tamenye bumenye bw'amateeka. Kati efa ku bantu ba ghetto kubanga eggwanga lino livudde wala naye nga bino ebirabo tetubifunanga bannaghetto. Buli ghetto eweereddwa ente emu nga muno mubaddemu eza wano mu kibuga Kampala, ssaako Nansana, Kasangati, Mukono, Kasokoso, Ssemakindye, Ssaabagabo n'endala.